Mu mwaka gwa 2016 ng'ennaku z'omwezi 3 mwezi ogwokubiri bannayuganda Andrew Kalamagin Richard Shaka baddukira mu kkooti etaputa ssemateeka nga bawakanya akawaayiro ak'25 mu tekerifu g'enkozesa y'ebyuma bikalimagezi. Bategeeza nti akawaayiro kano kakugira abantu okukozesa eddembe lyabwe ery'obwebanga eribaweebwa ssemateeka ery'okuwa endowooza zaabwe nga bannayuganda. Okusaba kwa bano kwasooka ne kubakanyizibwa ofiisi y'essaabawolereza wa gavumenti mu kiseera ekyo. Kati olwaliro abalamuzi ba kkooti etaputa ssemateeka 5 nga bakulembeddwa amyuka ssaabalamuzi Richard Buteera bawadde ensala yaabwe mu musango guno. Bategeeza nti akawaayiro kano kalina okugibwawo kubanga tekasobola kukola mu nsi erimu demokulasiya nga Uganda. Akawaayiro ak'25 akagamba nti omuntu bw'ayogera ebintu ne bitakusanyusa oyo bamusibe. Kkooti ya constitutional court egambye ekyo tekisobola kubeera ekyo. Eryo si tteeka, limenya amateeka, limenya semateeka section 29 of the constitution, limenya eddembe ly'abantu okwogera bye baagadde, okukola katuuni, okuwandiika amawulire n'ebirala. Mu nsala yaabwe era bategeeza nti akawaayiro ak'25 kati oboola obuwaayiro obulala mu ssemateeka afuga eggwanga lino okuli ak'29 kakomera A ssaako ne B era nti tekalambulula omuntu bamunyiiza batya na D. Terirambulula bulungi ani omuntu akoze ensobi ani atagikoze. So tosobola kuva kusoma etteeka lino n'otegeera nti naye kusinziira ono byayogedde computer iyo box Facebook box Twitter ono akoze ensobi akoze omusango ono atagukoze. Kyo etteeka lino liyamba government okuwaayiriza abagivuganya. Okusinziira ku nsala eno abantu bonna babadde bavunaana nga bayita mu kawaayiro kano balina okuteebwa nga poliisi tebalinaako buyinza wadde kkooti. Buli mulamuzi agambye kino kifu ate mu temuddamu kusiba omuntu oba kumutrayinga ku tteeka lino. Munnamateeka wa Kalamagin Shaka Aaron Kiza ategeeza nti mu nnongoosereza yakolebwa omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko erya Computer Misuse Amendment Act 2022 lirina okukyusibwamu kubanga nayo lirimu obuwaayiro obukugira abantu okukozesa eddembe lyabwe. Kubanga gavumenti yalaba nti terimala negamba katwongere okunyweza. So nalyo lifu. Kati kkooti eragidde gavumenti okuliyira abawaaba omusango. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.